Aleluya, erinnya ly'Omukama lyebazibwe. Eh? Owange Omukama yeebazibwe. Eyamannya Muzeeyi Kagaati Damasco the Gospel Music Apostle mu Palafayina. Mwagala luyimba ki lwe mbatuusa? Omwana Setaani yabba ki? Lwabba luluwa? Kale nja dutuusa mu sepulingi enkya mubeereeko. Hey! Kandutuuse enkya nammwe mu pulogulaamu. Ntuuse luluwa? Eh? Kyalenga. Eh, kale oba kyalenga ate munnange naakola atya? Kale tuyimbira wano. Omwana kyalenga. Bantu bakyalenga wawa. Singa nali ninawo akagugu nalibadde nange ndi okusavu. Omwana kyalenga. Omwana kyalenga mama. Setaani mubi nnyo naaka. Wangi. Ogwana gu setaani gubi. Gukoze ki? Okwata otya olwo oluyimba n'olubba. Luyimba ki mpozi? N'olufuula lwa kyekula nga ate lwalina kubeera lwa gospel. Kale luli oluyimba kyalenga. Eh. Oluyimba lwalina kubeera bwe luti. Owulira? Eh. Oluyimba lwalina kutambula bwe. Mpozi otandika. Yesu kyayenda. Yesu kyayenda mama ayagala omuwa omutima atuule mugwe ebiddaka bikole. Yesu kyayenda. Yesu kyayenda mama alokoke omuwa omutima atuule mugwe ebiddaka bikole. Labayo, labayo kadevo kalabe keetala naye ffe twakabuuka bwadda. Keetala kasunga kabungeeta ffe twakabuuka bwadda. Ako ka setaani keeyita ka saapu kumbe nze nkalabanga nte. Yesu bw'agamba ye mpawo agamba nno kubanga waaka waali.